Okwanjula n'embaga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino binjogera bya kumoyo toboyo omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Omukyala omulungi yenayina aba yeetaaga ebintu ebyongera omukakasa nti ddala mukyala mulungi. Omulabe wa Delta TV mu programu okwanjula n'embaga omwami Eric Pulega nga ayita mu kulaga omukwano mungi gwalina eri mukyala we kisa kya Maria Anna Nalumanzi olw'obulungi bwe yamuwadde engagement ring ya gold. Izo nazirabye Dubai. Bamfita Sharita mazima wanvu oli otya mukwano. Banange navudde obulungi Dubai baganda bange oba mikwano gyange oba bafaani baffe bafaani ba Delta TV abe Dubai mwebale nnyo kunnyaniriza musanyu nga sina kutwala wala nnyo nga sina kubuliza n'abaani abanyamba zakazuka kulayiko bwe nabadde Dubai. It's a my turn. I know I'm a tebam sobola. Ayo chababirira kufumba raga. Mwembane kwenjagala. Banjo chano muliro tegunsobola. Ganogana machinga ke kantakula. Nebula bechuwa tuchenyo ola. Tisa za filimu ya hora. Yenza tagabula neba tamatira. Badaga yo no semi ya better than you. Nakipiga sana better make bueno. I know. Nsaba somesa kazanyo. Echabale mokukopa yes style. Alo. Tubavuga 4x4. Tanka nzijufu fete tunywa wendo. Sabula bino. Sabula. Tekuli mutukuvu kuba kulamula. Sabula bino. Sabula. Tele kulemesa kukola choyagala. Sabula bino. Sabula. Tekuli mutukuvu kuba kulamula. Sabula bino. Sabula. Tele kulemesa kukola choyagala. Live your life high. It's my day, it's my time. Live your life high. It's my day, it's my time. Right there, teba twagala sincere. Na ye kasta tumanyo kubengalabi. Banjagaliza ninye munsana. For me have a clean heart and blessings on my salary. You know woloko somunjinjiko. Na yenchebaliza mukama ntatuyambako. Wamasembera baby nongwatako. Tune this and make me wanna dance and go down. I will be right here waiting for you. Whatever it takes, however I wait, I will be right here waiting for you. Bwekyo bwe kyabadde Dubai mukwano tekigana nawe omwami n'omukyala ne mugendako ebyo tekitegeeza nti nomulina kubeera ku honeymoon buli kiseera wabula ne muwummulamu ne mulambulako birungi nnyo mukwano oli otya bannayumba ne kyo Uganda egambe ekyo mweffe tubadde mu nsi zaabwe nga tetumanyi bigenda maaso. I'm sorry bambi bye byakusaaga naye nga kansibeere mukama akuumye bulungi nnyo okufaanana bwe nti nga wenyambadde enviiri ne makeup n'enjala nkolebwako Sharita's Hair Clinic abaana abansanyukidde nnyo nga nkomyewo bambi aba Sharita's Hair Clinic ne Sharita's School of Beauty mwebale kunjagala era bambi mwebale nnyo okunjagala. City Bridals omukyala City Bridals Maggie wali eri Kamukamu Plaza Point Road mwebale nnyo mukwano kubeera ng'okyaleeta ebintu ebirungi engoye ennungi gowns ennungi ku Kamukamu Plaza edduka namba DF34 City Bridals yateekamu esente simyeko eri mukubire agomesa eno olwatuuse nti Maria nanga mwana gwe ngeri gye wakavidde oli musama kachatere kankuwulira nange bye naleese segomesi zino genda yakuwe naye ku bye yaleese kale ne munnaye Maria ali wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 edduka level 2 room 4 we wa Maria edduka le liriko kifaananyi kyange abagole bwe tugenda okukolako aba Sharita's Hair Clinic muyina chance nti products twaleese ezakabi ezigenda okukola ku bagole mujje ku Sharita's Hair Clinic bakoleko n'okusomesa enviiri tandikira ku mitwalo 10 engato kato sales center yazinyambaza akati mukwano omwami n'omukyala babageya
batuuze b'e London era ng'omukolo gwabwe oluvannyuma lw'okusaba kw'abangi n'okubeera nti munnange bwe twali tugulaga bwafunamuko obuntuntu awo ate ffe twagala bapulanti baffe kugamba nti nti omukolo gwaffe waliwo ke twabuuse nolwekyo tugenda kubeera nga twalaga embaga yaabwe babagatira mu kooti bamere bagenda ku Pearl of Africa Hotel lebe kwefaananya emmotoka zaali za mulembe mukyala kyanyuma nnyo kyala kirungi reception bagikolera ku Mawanda Road Gardens eri ekireka ne balaga kye bayita sente nategedde abasama balina sente lekankula ombaga yaabwe teba ku Delta TV kale I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat. And I'm dancing on. I request Mr. Bagaya to stand up. Please read for me this declaration from I, Bagaya, to Proverbs 6. And says as follows: a marriage is proposed to be solemnized between me and Mariam, and Nanyonga Mariam Rashid. Neither as I and Mariam Nanyonga is under the age of 18 years. I believe there is not any impediment of kind or affinity or any other lawful hindrance to any person to the best of my knowledge and belief. Neither is Nanyonga Mariam Rashid married by native law or custom to any person, that I feel consent to contracting a marriage with Nanyonga Mariam Rashid. I, Bagaya John, I swear I have been resident of Kawala for the last 15 years. 15 days, sorry. Nanyonga Mariam Rashid, Uganda national government, a resident of Kawala, making oath and says as follows: a marriage is
proposed to be solemnized between me and Bagia John. Later, I know Bagia John is under the age of 18 years. I believe there is not any impediment of kindred or affinity or any other lawful hindrance to the marriage. That I'm not married by native law or custom to any person, and to the best of my knowledge, and believe neither is Bagia John married to native law or custom to any person, that I freely consent to contracting marriage with Bagia John. I, Daniel Gamara Rashid, I swear for the last 15 days. Thank you. They are the true reflection of what's happening. You shall be required to sign on the declaration. Know ye that by public taking of each other as man and wife in my presence and in the presence of the people now here, and by the subsequent attestation of that taking, by signing your names to that effect, you become legally married to each other. Although no other rite of a civil or religious nature shall take place, and that this marriage cannot be dissolved during your lifetime except by a valid judgment of divorce, and if either of you before the death of the other shall contract another marriage, which while this one remains undissolved, therefore be guilty of bigamy and liable to punishment for that offense. In summary, it says that this marriage is monogamous. You're not expected to contract another marriage while this one still exists, except by valid divorce through the courts of law, by death of either of you. So we shall proceed to take the votes. All person. I call upon all person here present to witness that I, Bagia John, take up you, Mariam Rashid, to be my lawful wife. Shall proceed to sign the certificate. I request besides your name. Please have a seat.
Edemena masanyu byagwa kati obulamu bwe ndi mu buka buli wembeera wentula nempulira ng'omutima gundimu ebimyaso kiringa nkugambye kati obulamu bumbunye ebisanyi buli lwengwawo nendoota nenfaako nga nkulaba ogenda n'omulenzi olumuje nakyala omutumbi bekanga nnyo nali mu kirooto kulaba nengugumuka nebekanga bewunya bagamba banayo n'omusajja baddeki nali mu kirooto nankulaba nengugumuka nze nefuba nkuteeke mu tageti osobolera okundaba nze nezijja nkukwate ku mukono nonekuba omayo lwaki ondazizonkoseza ngokimanyi bakutondera nabo bakabe ntumayo bamala muddamaanyi baŋŋamba nti biwumule lwaki ondazizonkoseza ng'okimanyi bakuntondera nabo bakabe ntumayo bamala muddamaanyi baŋŋamba nti biwumule nfuna mu birooto nfuba mu kuwowo nfuna mu birooto nfuba mu kuwowo yeye ekiriwo ekikyamu nze nkipima nenkiraba mutunula yeyo no ntolina busungu bundaga onimbirawo nosekaseka nze nefuba nkusanyuseye nga nkutwala mu dansi n'ebifaananyi olumu wagana nyabye byonna ebyekiyahemu abikuta tewayise kaseera lava nkusanga mu dansi nyabo wekeja mariye no lwaki ondazizonkoseza ngokimanyi bakuntondera nze abaka betumayo bamala mutamanyi baŋŋamba biwumule lwaki ondazizonkoseza ngokimanyi bakuntondera abaka betumayo bamala mutamanyi baŋŋamba zizonkoseza ngokimanyi bakuntondera nabo bakabe ntumayo bamala muddamaanyi baŋŋamba nti biwumule lwaki ondazizonkoseza ngokimanyi bakuntondera nabo bakabe ntumayo bamala muddamaanyi baŋŋamba nti biwumule nfuna mu birooto gwenalotanga abengonge gasibawulira abenjonyi temuliyo kale mukamanya nokode wakyusiza siyangenze yalagera kati kumukutukweni mundekeaane abo mwana ono nemoli bagokubaga nawe nzitegeja kumazi wetuli bababiri nawe nawe nzitegeja kumazi olibanga mutiyana nowimba mutitiri ati gwe mwana eno basi yemwe otawude mubaki nosemeza kuti tufonage ndaba wentuse yewe mutwe bera nebuza jobalidde sireno tasana kulumwa neta oyogeza simbo
Simoti kwa tampona tosatuka Sebe kugwengenena Newoli wama wende kumbagala Barararata Setuli wama wende nawe Oh Oliva kabuti ya genobika Utiti Antiwe mwana Akalilu kalilu da wakabagala wafe Tunamugamba bila mtu Masura kumutena mini Kondikulu utanga kundi Kumbela mukamwa marunimi Baby, wanefuga Tugenda kubuuza ku basente omwana obuwala n'emperekeze bambuka engulu omwana obulenzi n'emperekeze abalenzi bambuka engulu That's right. Samia, n'abalenzi tugende wa mami tugende wa mami ebizira giriwa ab'empologoma baweereza n'ab'ennyonyi yalimu vitamini ezizamu amaanyi wabula mukama yakuwunda atulako ebisebuka bwebanga sikulaba sisobola kumikiriza wadde akatikitiki wano ate watawa banga bwe basudde mu baweereza abagole babuuzeeko sekitunomi atulako ebisebuka okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.